bakasitoma baffe abasembrad mwebale nnyo okutambula wamu naffe guno omwaka 2025. Mwebale nnyo okutuwagira, mwebale kuwagira Sembrad Company, mwebale buli kimu kye mutuwadde, mwebale tuwa emirimu, ate nga nammwe bakasitoma abapya nammwe tubayita mu bungi. Tubaagaliza Christmas ennungi saako n'omwaka omujja gubabeerere gwa mirembe. Omwaka ogujja 2026 tubeetaaga mwenna mujje muwagire kampani nga tukola wamu bino wamala tuzimba amayumba, tukomerera, tukola tiles, tukola plumbing, tutunda amataka, buli kimu tukikola nga oze mu Sembrad tosobola kwejjusa. Njagala nkulambuze ku mulimo gwe tukozeeko Sembrad Company okuva kino ekizimbe twakizimba okuva ku musingi kati tubadde tutuuse ku level eya tayiro. Kati tayiro nazo ziwedde era tujja balaga nga tutuuse ku payment. Gwe guno omulimu ogumu gwe tukozeeko gwe tuyinza okubalambuzaako. Eno ye shedi yaffe nga wogiraba, ago madaala. Bino lyeddiiro lya kasitoma waffe, lino lyeddiiro, then kino kisenge kye. Kisenge kye ate kino kinaabiro. Kyengezaako balaga Sembrad buli kimu ekikola, tusiba tiles, tukola plumbing, buli kimu. N'ekirala bakasitoma baffe mujje musobola osasula ettaka mu kibanja mpola ne tuzimba ennyumba yo nga bw'ojja osasula mu kibanja mpola saako n'okugula ettaka tusobola osasula mpola mpola. Njagaliza nsembyayo mu bubaka nga njagaliza CEO director wa kampani eno Mr. William Sembo, weebale tukulembera bulungi, weebalire ddala era weebale okunzikiriza n'embeera omumwa ku bakozi bo ku Sembrad Company. Nkwebaza saako ne bakozi bannange yingirira Peter, yingirira Paatu, yingirira Martin, oyo akola mu masannyalaze, Paatu akola mu kuzimba, yingirira Peter, oyo ye buli kimu yakimaleginga, ye mwogezi wa kampani. Ate nga nze tugume nze ndi mu department ya tayiro, nkola mu tayiro zizokka, then ate waliwo n'ebirala kampani byekwasaganya. Mbeebaza nnyo, mwebalire nnyo ddala. Bakasitoma baffe mwebalire nnyo ddala kutuwagira guno omwaka 2025, era nammwe bakozi bannange nzize wano nga nzize obbayozaayoza. Mwebale kutuuka ku mwaka guno, mwebale okumalako guno omwaka, mwebale kukola mu mirimu gya Sembrad Company bulungi. Mr. William Yinginiya akulira kampani eno ya Sembrad, weebale nnyo okutuukiriza naffe n'otuwa omuwagaanya ne tusobola okubeera nga tuli mumu ku bakozi bo aba Sembrad Company. Weebale taata, weebalire nnyo ddala. Era nammwe bakozi bannange kye mbasaba mubeere bagonjebwa eri CEO waffe Mr. William. Weebale nnyo ssebo, weebalire nnyo ddala kutwagala era nga nkusabira ebirungi bingi omwaka ogujja, saako ne kampani yaffe egende mu maaso n'okukula. Nga mbasabira mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.